illa tayyiban. Allah waffe oyo gwe tusinza mulungi takkiriza mirimu gitali mirungi. Allah waffe mulungi takkiriza mulimo gutali mulungi. Mirimo ki gyonna wojja kaliziki awo wateekeddwa okuba nga wayonjo. Kaliziko we kava wateekeddwa okuba nga walungi. Mukyala wo gw'olina eka gwe wawoowa okugenda gyali ateekeddwa okuba nga mulungi, makulu wa halaali si haramu. Ekyokulya kyaffe kituteeka mu kamwa kiteekeddwa okuba nga kya halaali, kubanga Allah tabaraka wa taala mulungi. Inna Allaha tayyib la yaqbalu illa tayyiban. Ne ibada zaffe ziteekeddwa okuba nga nnungi. As-sala wasala kulwa Allah si kabandabe. Al-hajj okukola hijja eyo ate ibada twagitira ddala. Osanga abantu nga buli mwaka akola hijja naye kubakakasa nti sente zikyaliwo kakasa bantu era nga alina obweraliikirivu. Singa nesinga hijja emu bajaga haji yagwa ate olaba guno omwaka yagenze e Makka nga alina obakakasa sente zikyakola ki. Otugaa nti wa atimmu lhajja walumrata lillah, hijja ne umra mubikole nga bijjuvu kulwa Allah. Yali atumanyi waliwo babikola kulw'ebirala. Allah mulungi talina mulimo gwakkiriza okujjako omulungi. Emirimu emibi tayagala. Emirimu emibi gyonna tagyetaaga. La yaqubalu illa tayyiban. Salatul jamaa, salatul jumaa, ibada yonna kasebaamu nga mulimu akantu konna teba nnungi. Bangi nnyo bagenda mukola hijja kakasa nti haji sente zaweze weziri azimentaininze buli mwaka akola temba makulu. Allah takkiriza okujjako omulimu omulungi. Inna Allaha tayyib, Allah tabaraka wa taala mulungi. Mulungi muki? Mu bitendo. Talinayo ekitendo n'ekimu kikendeevu. Ebitondere byonna birungi. Allah tabaraka wa taala okulaba okujjuvu si guno okwaffe kukendeevu. Ne wano ku nkono yo tulabangawo naali mabega w'ekisenge kino tumumanyi. Ne Allah bw'atyo bw'alaba ebitendo Allah byalina nga naffe tubirina ebyaffe binafu bikendeevu. As-sami'u, awulira. Okulira okwaffe kulinga kukwe. Abantu basatu ne bajja ne boogera obawulira. Naye ffenna twogera ne tumusaba mu mulundi gumu mu China, mu Japan, mu Vietnam, mu Muwarabu, Omuganda, Omulango, mu sekendi yemu bweti ffenna n'atuwulira. Ate ng'ennimi za njawulo kubanga okulira okukwe si kwe kwaffe. Ne baba boogera lulimi lw'omanyi naye kati babeera basatu bana tusobola biwulira. Era ogamba omwomu kuba kifo ekitende kyaffe ekikendeevu. Allah mulungi, ebitendo bye byonna birungi. Lwaki? Biyina kamaali, obujuufu. Okulaba, okuwulira, ekisa. Mwanadamu alina ekisa ne Allah alina ekisa. N'ekyaffe kikendeevu. Era omu ku basajja abasalafu yali akayana ne banne nga boogera ku byejjana. Nababuuza ani agenda okugaba ejjana? Ne bamugamba nti Allah. Nagaye tugimaze. Ejjana tumaze okugiyingira wabanga Allah agenda okugigaba. Kuba anti ye alina ekisa. Naye aba kubanga mwanadamu yagenda okugaba ejjana ani yandiyingidde? Oyo yanyiza kino nekinaddeeni. Oyo yankola lumu bw'ati ne bw'ataddeeni. Oyo yansongamu olugala ddeeni. Sajja omusalafu n'agaba ne bonna nti abange temuddamu kweraliikirira. Bwe kiba nti ejjana Allah yagigaba eyo tumaze okugiyingira. Kubanga ekisa ekyo kizibu. Nga bw'agamba mu hadithi emu mu hadithi al-Qudus, inna rahmati sabaqat ghadabi. Ekisa kyange kyakulemberamu obusungu, distance mpanvu nnyo.
ekisa kyange kyakulembera obusungu bwange olukulembera utagambika obusungu buli wala ekisa kiri eri mu maaso kuliko kubaga nti wabanga Allah yagenda okugaba ejjana tugimaze nange ekisa ina kingi diga nti musajja watu yanafuona kino kale tugendera kati ebitende eby'ebijjuvu kyabaga nti inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban olwokuba nti Allah mulungi tajja kubaako kyakkiriza kiva eri mwanadamu nga si kirungi wa inna Allaha ta'ala amara almu'minin bima amara bihi almursalin era Allah tabaraka wa ta'ala yalagira abakkiriza ebyo byennyini yalagira bannabbi ya ayyuha ar-rusulu kulu min at-tayyibat wa'malu salihan Allah tabaraka wa ta'ala yalagira bannabbi era yalagira n'abakkiriza abange mu bannabbi mulye mu birungi ate mukole emirimu emirungi amakulu bannabbi ba Allah tabaraka wa ta'ala yabalagirwa n'abakkiriza ebimu byabalagirwa ya ayyuha alladhina amanu kulu min tayyibati mimma razaqnakum abange mu abakkiriza mulye mu birungi mwe ndabagabira lwaki aya zombiri zogera ku byakulya mu hadithi ino essira nabbi wa sallallahu alaihi wasallam yalissa nnyo ku bintu ebina bye tusinga okuwangala naye buli kanako okulya okunywa okwambala kubanga ebyo tebyawukana naawe buli kanako kizibu nnyo omuntu obutalya mu lunaku obutanywa mu lunaku obutambala mu lunaku ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا ربي يا ربي أبي هريرة تقول أو النبي ناتنميز مسجى صلى الله عليه وسلم بيتوقعوا ناتنميز مسجى صلى الله عليه وسلم يطيل السفر ali musafari mpanvu ali mu lugendo luwambe bitagambika ash'atha aghbara agubye mbiri sinsanirire ash'atha zenvi zitali nsanirire aghbara agubye yamuddu yadaihi ila sama awanike mikono je ajolekeze eggulu ya rabbi ya rabbi asaba omulezi nti wange omulezi wange owange omulezi wange wano nabbi sallallahu alaihi wasallam yamenya ensonga nnya ezireetera edduwa y'omwanadamu okwanukula zino kasi oba nazo oba emu ku zo edduwa yeyanukulwa ensonga esooka tuulu safari omuntu okuba nga ali mu safari mpanvu safari keekamu ku bifo omwanadamu yanukula edduwa ze olw'ensonga nti omuntu lwabeera mu safari afuna guruba okubeera obwomu abantu bali mutabamanyi afuna inkisar okuba nti akakkana kubanga ove wamwe ng'oli wa bbeeyi bali bootuse mutamanyi bbeeyi yo teeka wansi eri gy'ovudde wamwe oli wa bbeeyi haji ensi yonna evundama ku ttaka naffe tubimanyi kandi kibanga kikweta okudda ku zero okuba nti abantu bobeetaaga tebakuli kumpi n'osigaza Allah yekka nabatambulako ku safari bazimanyi otuuka mu bantu nga tibo ennimi zaabwe endala ebyokulya byabwe birala embeera y'obudde ndala neekuleetera okuba nti kati gwe buli kimu kyonna ky'olimu kipya ne mashaqqa obuzibu obunokusanga كما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال 3 دعوات مستجاب لا شك فيهن محديث دا نبينا تغان abantu bamiteekeresatu edduwa yaabwe yanukulwa la shakka fihinna teri kubuusabuusa mubona ganti almusafiri omuntu ali mu safari era salafu salihin
bwe yabanga ina munne ng'agenda mu safari nga mugamba nti tonnerabira mu safari yo kunsabira kubanga ke kaseera eddwa wezaanukulwa naye safari ki ezakkirizibwa kubanga safari mu sharia ziteekululwa nga safari ya ibada ogenda kukola hijja ogenda kusomesa abasiraamu ogenda kulamula baŋŋanda zo ezo safari za ibada ina muto wange abeera Canada gyendaga kulambula ku muto wange mukulu wange eyo safari ya ibada safari ey'okunoonya riziki yakkirizibwa ngenda mu safari kunoonya riziki eyo safari ekkirizibwa niwo safari zil haramu anoonya bya buseegu bukaba bawerekedde bayimbi balina ekivulu egindi bagenda kuyinya nnyonyi gende egindi waliyo ekivulu comedy naye safari zakkirizibwa edduwa zaamu zaanukulwa ensonga ey'okubiri eyitiro edduwa y'omwanadamu okwanukula okulabika obubi mu ngoye engoye ziddugala zigubyegubye eziringa enjulifu tasaniridde enviiri teyeesize kazigo ekifaananyi kifaanagana bwe kityo omwanadamu ate akakaseera edduwa ze ziba zaanukulwa okubanga alabika bubi kubanga omuntu bw'atambula safari empanvu emikisa y'okulabika obubi giba mingi obutakyusa ngoye obutanaaba okulwawo okwesiga kazigo n'ebirala oluusi yebasebe basiwasanze nga waddugala naddugala كما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم رب مدفوع الأبواب لو أقسم على الله لأبره وسلام كنا ومنتو ngali shabe tafanna bulungi nga ne waba konkonye wa muntu bagulawo oluggi oli namulabako bwati nti gwo konkonye nje alumukuba amakulu alugala tayala muntu munakalabika buki bubi naye law aqsama ala Allah la abarrahu nga oyo guba ku binzigi olw'enfana n'embi wawanika bwati emikono Allah yanukulirawo nviri sinsanirire ngoye zirabika bubi ash'atha aghubara nviri sinsanirire agubye embeera y'omwanadamu efaanagana bwetyo edduwa ziba zaanukulwa lwaki edduwa ziba zaanukulwa banne tebamwagala Allah nga musibeza ani tusinza kutula na muntu oyo asembere yiri nsagala muntu lakusagala Allah nga musembeza mina salaf salihin waliwo omwami omu mu basooka w'abalongoofu yali muvubuka muto nga amanyikiddwa aba smart eva aba atukula bulungi nnyo kawoowo lumu bamusanga ku ssawa nga 4-5 ngoye singolole zigubye alabika bubi yenna enviri sinsanirire bamubuuza wairiro kiki ng'ovudde ku mbeera ze tukumanyiddeko tetukulaba nko ng'ofaanana bw'otyo naga nti ngenda ku masigidi kusabira mwana wa muganda wange bamusibye mu kkomera bamubuuza nti kwe kwambala bw'otyo kisino Ibn Rajab yagireeta mu Jami al-Ulum wal-Hikam ng'asharaha hadithi eno yennyini Ibn Rajab agireeta mu Jami al-Ulum wal-Hikam ekitabo kita Jami al-Ulum wal-Hikam omuwalisamita Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a ne bamubuuza nti gwe omuvubuka gwe tumanyi w'amasimaaki olubeerera ki ekikutankudde oyambale bw'otyo ngenda ku masjidi kusala kabiri sabire omwana wa muganda nge basibye mu kkomera Allah amugyeyo okufaanana bwenti salatul istisqa eswala y'okusaba enkuba nge batunyumiza mu Umdatul Ahkam mu Bukhari ne Muslim hawala ridaahu sallallahu alaihi wasallam nabbi engoye yazambala ku bikukujjo eswala y'okusaba enkuba engoye yazambala ku bikukujjo lwaki yambala nga azikyusiza bwati asobola okulabika obubi era bw'ogenda mu nsi eziri serious ezirina okusaba enkuba fesuna nnyo okusaba nkuba kubanga alhamdulillah ensi ya nkuba n'ensi ezi z'abawarabu eziri mu malungu
mala kusala istisqa niba mala kulangiriza mufti abantu bajja mu salati subuhi ngekanzu ziri ku bikukujju oba olina ekikanzu ekibibibi kyoba oteekamu wetumala subuhi tusale istisqa lwaki endabika embi eyo etera okuleetera edduwa y'omwanadamu okwanukulwa lwaki emusalako buli kalungi kuba omuntu oba adavuga mumoroka nakulengera ngaolabika bubi ate omuyimiriza nalengera alabikako obulungi emikisa gy'okutwala oligi emingi oba muguwa ddala oba kijja kumusobola oyo antwala oli ashaatha agubara ezembeera mmeka esose ya safaari mpanvu eyokubiri kuguba mbiri sinsanize yamuddu yadaihi ila samaa awanika emikono gye agyolekeza eggulu okuwanika emikono ng'osaba ze zimu ku mbeera ezaanukuza edduwaayo so ng'osobola okusaba Allah nga tuwanise emikono n'ozinga buzinzi n'oga nti ayi Allah saba kino naakikuwa era nga bw'osobola okuwanika emikono byombi bikirizibwa naye mu hadithi emu nabbi atugamba salla nti inna allaha hayyun Allah tabaraka wa taala yasukka okuba n'ensonyi okuleka omwanadamu n'amuwanikira emikono bw'ati n'asaba ayaruddahuma safra negiddanga mikalu n'owanika emikono n'omusaba negiddanga mikalu Allah akwatibwa ensonyi omuddu we omulaga emikono bw'ati negiddanga mikalu tetulinga banadamu gwotera olumugana nti 10 sinajala kulya kikomando nakwogerera amafuukuule nga ki ekyakuleta ku Kampala kuno lwakibira mu kyalo n'olima kati waba mukadde egyo emyaka okyakola ki ku kibuga ddayo mu kyalo ye tewazala ku baana bayinza kulabirira oba omuwa muwe oba tolina mugaibuge nti naye nange sisimidde bulungi Allah atukwatireko naye Allah tabaraka wa taala hayyun yastahyi ayina ensonyi nnyingi asonyiwala era mu kuwanika emikono kikulu nnyo oba osomeddwa owanika emikono Allah aleme giddizanga mikalu waakiri ate abakuko ateekamu ku 10 n'ateekaku kale 3% naye nga tegikumiwo nga mikalu Ibn Rajab yali anyola hadithi eno n'aleeta ebika by'okuwanika emikono empanika y'emikono nga tusaba erimu ebika ekika ekisooka ekyo ebika 4 ekisooka oba omuteeko ogusooka okulaga asabab nva mu mba egiwanika bwoti eyo nabbi sallallahu alaihi wasallam yagikozesanga nnyo ng'ali mu kutuba ng'awunzika kutuba mu dduwa esembayo yawmul jumaa oba yawmul eid kutuba ezo ezisembayo kutuba ng'eggwako bweti ng'asomeddwa nabbi yalazanga olugalo lwe bwati sallallahu alaihi wasallam ogwo muteeko era gukkirizibwa naye ogwo guli kuba khatibu abasoma kutuba oba atukulembeddemu mu lujjudde ng'asoma kutuba so somaze layiri eka mu nnyumba otandika kusaba mukola bwoti omuteeko ogwokubiri kwe kuwanika emikono ng'ebibatu bitunudde mu feesi ng'emabega w'ebibatu watunudde eri mu kibula empanika ekkirizibwa era nayo nabbi yagiwanika sallallahu alaihi wasallam eyokusatu yempanika y'ebibatu nga bitunudde ku ggulu bweti ng'ebibatu bitunudde wa ngeno emabega w'ebibatu watunudde ku ttaka naye empanika ezo zombiriri nywevu zombiri nabbi yazikozesanga sallallahu alaihi wasallam okubanga ebibatu bitunudde mu feesi obanga bitunudde ku ggulu okusinzira wonna woba otadde oyinza okuba otadde ku bisambi byo era yawanikanga emikono sallallahu alaihi wasallama ne gigenda nga gisitukira ddala bwe giti mpaka eno okusinzira ku bwetaavu bw'ekyo kye yali ng'asaba obwetaavu bwebanga bw'amaanyi ng'ayongerayo waggulu si buli kaseera nti yawanikanga paka waggulu mu lutalo lw'e Badiri bwe batuuka e Badiri wali wennyini ewagenda okuba olutalo
manyi ffe twasookawo bali nga tebannatuuka. Mukama waffe sallallahu alaihi wasallam n'akulemberamu edduwa, basahaba bali mu layini, era nga bulijjo nga musajja wa muyimiridde wano ku lusegere ow'ekitiibwa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, yawanika emikono ne gyambuka nnyo waggulu n'essuuka ye n'eva ku ebata okutula mu feesi yo ziri thabiti era ziriko obujulizi ng'osaba. Eyokuna ya rabbi ya rabbi, ogwo beta tawhidu rububiyya, okukakasa Allah nti ye mulezi wo. Ekigambo rububiyya kiva mu rabbu, omulezi, okwawula Allah mu bulezi bwe nti Allah nge gondera, gompa ekyokulya, gompa ekyokunywa, gwe mulezi wange. Era bw'otunulira edduwa ezijja mu Qur'an zonna zisangika rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin. Edduwa zonna ezijja mu Qur'an Allah zafulaga bannabbi zibasabanga zitandikayo n'ekigambo rabb, okukkiriza nti Allah gwe mulezi wange. Buli weddingana tawhidu rububiyya, okwawula Allah mu bulezi bwe nti yakulera, kyanguyiza edduwa yo okuba nti yanukulwa. Nga nabbi watunyumiza sallallahu alaihi wasallam yakuba ekyakulabirako ku mwami avuga embalaasi mu ddungu, kuliko amazzi ge, kuliko akasaale ke, effumu lye n'ekiso n'ebyokulya ebyokwebika bye. Awumudde mu kati yeebakemu safari mpanvu, ensolo agituuzizza wali yeebase, agenda okuzuukuka ng'ensolo teriiwo, n'atambula eddungu. Abantu bamanye eddungu ensolo bukubulako oba banno ne bakuleka emmoloka ne bagisimba ne bagenda, oba owedde kufa. Omusajja n'anoonya ensolo, ensolo n'ebula, ensolo n'akoowa, ennyonta n'emuluma, enjala n'emuluma, n'amanya agatambula ne gamuggwamu n'agwawo. Kati olw'obukoowa ate tuddamu tumubba. Jjukira we yadde yeebase luli yavuddewo, agenda okuddamu okuzuukuka ng'ensolo yeetudde awo, kuliko buli kintu kye kyonna, amazzi, enjala, ebyokulya, ebyokulwanyisa byonna biri okwo. N'agamba nti Allahumma ana rabbuka wa anta rabbi, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Akhfa'a li shiddati al-farh, yakola ensobi olw'essanyu eringi. N'agamba nti ayi Allah, gwe muddu wange nze mulezi wo, ku kino kyonkoledde kino kyonkoledde, oli muddu wange nze mulezi wo. Naye Allah tamuvunaana, oti yamuvunaana kubanga yali essanyu, yali ategeeza kiri nti Allah wange gwonkoledde bino, gwe mulezi wange nze ndi muddu wo. Yakikyusa bw'ati n'akiwunzika, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, ayi Allah, gwe muddu wange nze mulezi wo. Naye ekigambo rabbu bwakireeta, ya rabbi ya rabbi, mulimu al-ilhah, okubeeba, ya rabbi ya rabbi ya rabbi ya rabbi. Allah agira nnyo mubeeba ng'olina ky'omusaba, era okubeeba nakyo zezimu ku nsonga ezaanukuza ejjana. Oba olina ky'osaba Allah muddiŋŋane n'enkya ne luli, Allah agira nnyo mubeeba n'omuddiŋŋana ye Allah njala nfune ku akoloti ndeme kuva no nga sizimbye kayumba. Anti olabye bye tusaba, abasalafu tebasabanga ebyo. Jana si birombe bya golodi, si shamba za ntende. Jana oba olina ky'omusaba Allah ayagala nnyo al-ilhah, omubeeba. Awo tufunyewo ensonga 5 ezaanukuza edduwa. Naye oba okozeeko emu ng'okubeeba Allah, oba okuwanika emikono, oba oli mu safaari, oba ogubye. Abamu tukola emirimu gya kuguba, akuba bulooka, kuti kwetika migugugu gwegyo mutanfera naggwawo. Buli w'ogubanga oba oli mu safaari, yongezaako n'ensonga endala ng'okuwanika emikono, ng'okubeeba Allah. Kakati Nabbi sallallahu alaihi wasallam amala okumenya ensonga zonna, omusajja ono gwe yali abanyumiza ziyalina ezaanukuza edduwa. Amakulu agasse ensonga eziwerako, edduwa ye egenda kwanukulwa. Bagenda omukebera, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram
wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil harami ng'ebyokulya byasibye byalina okulya mu safari bya haram. Kati agenda kuleeta ate ensonga endala eziremesa edduwa zaffe okwanukulwa. Nabbi sallallahu alaihi wasallam asose n'amenya ensonga omwami ono ziyalina mu safari ezaanukuza edduwa. Kati agenda kuleeta ensonga endala nnya eziremesa edduwa yaffe okwa emu kuzo kasita ogifuna esookera ddala ebyokulya kasita bibeera haramu. Lwaki alese byakulya buli kanaku olina okulya? Tajja kuleeta gula poloti ani agula bantu abamu batukana okufa taguze ku ttaka. Oba oguze ennyo n'ogula emirundi ekisuka 10. Wa mat'amuhu haram. Omwami ono yali mu safari ye ng'alina ensonga zonna ezaanukuza edduwa naye ate n'ajja n'agattamu ezitazaanukuza edduwa esookera ddala ebyokulya bya haramu. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatukuutira nnyo okuba nti tulya halal. Ekimu ku nsonga eziremesa edduwa zaffe okwanukulwa kulya haramu. Kulya haramu ate jjukira buli kanaku tulina okulya. Imaamu al-Juwayni waliwo omu ku basalafu as-salihin bamutanga Imaamu al-Juwayni rahmatullahi alayhi, yali wamannyo muyirimu naye nga ananagira nnyo ng'ajja n'aba ng'asomesa bw'ati n'atuka ku nsonga enkulu ennyo olulimi ne lutandika okwesiba n'ananagira. Lumu aba mu bibuuzo nga Sheikh Malik amusomera ebibuuzo ne wajja wabuuza ekibuuzo nti lwaki onanagira nnyo? Ekyanyiiza abamu ku basomi nti kati onabuuza byaki Sheikh mulema ate era mubuuza obulema bwe. N'abaga nti oyo akoze bulungi nnyo okubuuza ekibuuzo ekyo. Wulira ansa. Imaamu kitaawe wa Imaamu al-Juwayni yali yagamba omukyala nti omwana ono tumusabira Allah mweyirimu agase umma. Kashayina kulya wantu wonna okujja kunza kitaawe byendeese kubanga ebyange nfuba n'embijja mu ntuyo zange bya halal. Tuwanga omwana wange ono ekyokulya kyonna oba ekyokunywa okujja ku byendeese. Ebyabaliraanwa simanyi gye bajja ssente. Kati Imaamu al-Juwayni aba mu myezi nga 9-10 omwana watandikira okwavula yavula n'adda eno n'agenda kumbaliraanwa ebiwe bityo. Omumeidi yamusitula ewaka mukozi n'amutwala ku baliraanwa ne baleeta amata n'agakayanira paka tumuwe ne bamuwa. Abaali bamuwanywa taata ajja akomawo n'abalengera nga bamuwa n'amuba kimako n'amuteekayo olugalo ne balwanagana ne bebi n'amwegoza paka oyagasesema gonna n'agazza. Kati mukavuvunga naawo nga muteekayo olugalo eri aseseme yamukosa olulimi okunanaagira okwo. N'ayombesa nnyo omukyala nti nakugamba omwana agenda gasa umma. Kati nengeri bamuweri amata mmanyi gye sente ze bagaguzeemu abo bayita salafu salihin. Omwana nga alina kulya halal. Era kitaawe bye yali abala byabeerawo kubanga Imaamu al-Juwayni yali musajja w'amaanyi nnyo mu ilmu n'okugasa umma. Bwe kituuka mu by'okusala emisango egyo egy'eddiini ey'Obuyisiraamu egyo mu mateeka ga Qur'an bafunye basoowaganye balamule. Omusalafu omulabi amata gonna yateekayo olugalo emirundi n'emirundi paka yakakasa nti gaweddeyo gonna gakumyewo wabweru. Teekayo olugalo ne gadda n'aga nti gakyabulako okusinda kyennengede kimumuwa n'amwongerayo olulala. Kati ng'omuto aba alwana olulimi lwe ne lukosebwa n'aga nti okuva olwo ne ntandika okunanaagira ne gye buli eno. Nabbi n'agamba Saad ibn Abi Waqqas yamugamba nti tayyib mat'amaka takun mustajabu da'wa. Fuba okulaba nti ebyokulya biri tayyibu birungi bya halal edduwa zo zigenda kwanukulwa. Teri kiremesa dduwa zaffe n'otuuka okunoonya renti omusajja akuli bubirandi roodi nga talabikako nga kulya haramu. Abdullah ibn Mas'ud bwe yakumanga wewaka n'asanga omukyala nga yafumba ebyokulya nga teyabireseewo. Katugambe osanze ennaanasi erya tiwaguze ku nnaanasi nga tagikombako okugjako ng'abuuza omukyala we kajjogijogi w'ebibuuzo eno yavuddewo ani yagiguze omwekakasa sente ze ziva muki akola mulimu ki.
Muliraana yatuwadde ennaanasi pozi Muliraana akola mulimu ki sigumanyi bulungi naye mpuliraga mufere nga tazula gikombako kasita asanga ekyokulya ewaka nga omukyala yakitegese nga kiyiye yakiguze tamala gakikombako okujjako ebibuuzo kutiya ne kutiya z'ebibuuzo omukyala zalina okusooka okwanukula oba si kyo tajja kulya oyo kundeetera buzibu mu dduwa zange tulina okwegendereza ennyo ebiyingira wano lwaki tubyegendereza buli kanaku olina okulya tewaliyo kintu kiremesa ddwa ya mwanadamu kwanukulwa nga byalya n'ebyokulabirako ebirala mu basalafu as-salihin byebagenda batunyonnyola engeri gyebegenderezangamu okulya ekyokulabirako mu mwezi ogwa Ramadaan ojja ku masjidi ku magaribi n'osanga entende n'envu meloni nanasi abasajja basalafu tabikwatako kubanga yaguze tamumanyi sente ze ziva era ebintu ng'ebyo abasajja abasalafu byegenderezanga ennyo kyobulana kati bakyafukamiza umma bakyali baziito baafa dda ne balinga abalamu Imamu Shafii waali agenda myaka 10 bwekyafa niye akyazitowa mu umma buli generation ejja yeetaga Imamu Shafii kwegendereza mpeza ku meloni eyo sinagirya nenanasi atuwedda mu mpisaafe amenvu nago mugaleete wano yafa afavuze kupakira mu kisakiro pakira bupakizi mu kisakiro tafuddeeyo bino obwa halali wa ssente ezabiguze oli yambuuza kati wano obituga nti bifike mu muzikiti waliwo ensonga ziri bbiri waliwo abantu batalina kulya bintu ebyo ku muzikiti atalya zaka atalya saddaaka talina kulya bintu ebyo agenda agula ebyo byabanaku ebyo biri wabanaku ojja kulya ebintu nga tolinako haqqi buli ebintu byo wali bw'obanga wasiibye ofubanga nnyo okulaba nti kyosooka okulya ekikusibula kivudde mu muntu yo zokakasa eza halaali njala ekulumye enyonta ekulumye daba ate mu kusibuluko gy'osaagasaaga era nga ye Bukhari ajja n'ebyenvu bye mu nsawo y'ekkanzu bye yaguze ku ssente ze oba musomesa oba katugambe nti nvuga booda yange enkuba n'enkuba ezo ziba za halaali kanguleko eryenvu lyange ennusu bisatu ezibula omume gw'eryenvu zibula olyoka ojja osibukire kubanga bamu ssente zaabwe abagagga abamu si bonna zibamu dda temungi naye agala yeeterereze ku muzikiti mu kisiibo yeeterereza kufa Imamu Shafii mbw ajje ku muzikiti mu kusiiba mpeze ku ntende abadan takombako twamanya ani yaguze bintu ebyo ssente ze bwa halaali ezikomawa yala kwazina tumala okwazina inshallah أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وأشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله في الميعاد. الحمد لله وبه نستعين. كلا بسنجا حديث تجاب جمع ويشي إن شاء الله. سنجا زيشالي ويزوكونaka ومطعمه حرام. ebyokulya ebbanga limalanga bya haram ebyokulya biyinza okubanga bya haram mu mbeera nnyingi biyinza okubanga bya haram mweri wafuna ssente nga mutuuza ettaka n'ogabana bubi ne banno
kati sente n'ozita mu banka nga gy'ozijja ogula ebyokulya era bisigala bil haram. Oluusi sente ayinza okuba wazifunye mu halaali eri mu kuzifunayo ate wano mu kubigula wano noba byokyankalanya. Waliwo abantu ajja ogula ebintu bamuga emitwalo ebiri kubaako obupapula nga babusibyeko nakajjaku nasakako endala nebagula ekifuka kyagumu 8 oliti kati haramu wangi wafuukira haramu ya imma mu kufuna sente ng'oziyingiza kiyavudde ayogera mu kusooka nti inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mulungi takkiriza mwanadamu kukola okujjako ebirungi, ayagala omwanadamu akole ebirungi. Tujja kubanga tutandikirawo katugendeko mu bibuuzo eddakiika zino insha allahu taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kituufu nti omuntu abadde tasaala bw'akola tawuba alina kuliwa swala zonna ezamuyitako? Bwe kiba kituufu aziriwa atya? Sewalla tuteekemu abasaala olubeerera. Omuntu ali tasaala bw'aba atandise okukola tawuba erimu zisigadde mutaddayo okuzireka. Kati kuba atandise okusaala taddayo okukola ki? Kuleka. Illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim. Bakujjako bakoze tawuba wa amana n'afuuka omukkiriza wa amila amalan saliha. Awo bamaze okumyaka 5 tasaala kati atandika ozikola ki? Atandike kati okuva ono taddamu kuusa, Allah ajja kumukkiriza. Era ng'omwanadamu asobola okukolera ensobi. Qissa abamu baga nti ya Hasan al-Basri, abamu baga nti Fudayl ibn Iyad min as-salaf as-salihin. Yasanga omukadde mu kkubo ng'atamidde ng'alina obukendeevu bw'amaanyi mu ddiini. Awulidde kakati namutolera salaamu, Sheikh n'agiddamu. Sheikh n'amugamba nti muzeeyi kye safari yo gy'oliko nga kobuzaayo okutuuka ke katono naye onootuuka bw'otyo, nga kyategeeza nti olamu bw'esola oli kumbi buvaako otuuke gy'olaga mu kabuli, onootuuka mu maaso ga Allah ng'oli bw'otyo. Muzeeyi n'amugamba nti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sheikh namubuuza nti ekigambo manyi kyekitegeeza? Namugamba nti sikimanyi, niye bw'ongambye ebigambo ebyo bintiisizza nnyo, safari yange eri kumpi kuggwako. Namugamba nti kitegeeza nti ana lillahi abdu, nga bw'ondaba wano ewa Allah ndi muddu, wa ana ilaihi raji, ate ngenda kudda wa Allah. Onoddayo bw'otyo? Omusajja atya nnyo nga bukyabeerawo bukyakola mazambi tawulyanga ku kigambo ekyo nti safari ye weddeyo obuzaayo katono otuuke. Sheikh namugamba nze ngenze bye byange. Muzeeyi amugamba nti lindako, sokulindeko. Namugamba ki nkoze nti okutuuka nga ntegerekeka maaso ga Allah wange. Namugamba ebigambo byensibirira omwoyo gwange n'ogugwo, ijtahid fima baqiya. Ako kobuzaayo okutuuka ako kokka bw'onootererezaawo basi Allah ajja kusonyiwa biri byonna. Ako kati kukaako kalabaako yali musajja mukulu myaka nga 80 plus. Myaka 80 plus ku mulembe guno kitegeeza nti tokyalina bbanga ki? Si kyangu nnyo okubalira emirala 20, kyangu ekyo? Namugamba nti kati ako kobuzaayo kokka mwe muli ejjana mwe muli n'omuliro. Tebeeza omuntu adde ku nsi emyaka 80 abuzaayo emyaka 2 agende, egyo 2 gyokka gimumala okutereeza. Nafunira ddala ejjana etagambika. Nga batumiza omukyala akyasinza okukwata Qur'an nga mukulu yali mukazi mu Spain. Yali agenze omanyi Spain ne Morocco biriranganye osala nnyanja bwoti. Muvuka mu Morocco Mwarabu yaveeno yagenze eri kuba kyeyo n'akaduuka ke watundira. Muvuka mu naddiini musalafu Qur'an kusoma kukwata kuwuliriza ilimu. Kati aba alimu taddeko Sheikh Sulaisi wali mu dduuka niwajja omukyala alina byagala okugula, si mukyala si musira.
namulya byayagala babipima agattagatta omukyala nga maziga gakulukuta namuzama makikyokaabiraki nti ebigambo byotadde ku leediyo binsima omutima naye sibitegeera simanyi biki kitegeeramu neeki namugamba nti ekyo eyo Qur'an kyekiki kaze si musiraamu namugamba nti Qur'an kitabo kya Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yajja nakyo namugamba nti njagala kukiyiga omukazi ayogera agenda myaka 10 wina namugamba nti ate okuyiga ekitabo ekyo ate nakuba musiraamu tosobola kukiyiga ng'egyo emidali giri mu bulago kyokusiramu kakyetaagisa ki ndeete sente zonna nyimoloka amayumba gange ngatunde nkuleetere sente nti bigambo na mirimu ng'atula shahada nga bamutwala mu tahfiz yakwatira emyaka 5 n'agimalako yawangala emyaka 15 yatereeza mu emeka yakwatira emyaka 5 olwagimala ne bamuyita nti yangu ino eyovaayo n'alagawa ewa Allah we olwamala okukwata bwati malakul maut nemukima naye emyaka 10 ali mu birabo bya mwenge akoze byakoze ebyo byonna etano extra time eyo gye bamuwaamu ekyo eji kakati tawba y'essala siga nti zisaale zonna nedda butaddayo kuleka nam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Omuntu bw'ayitwako essala nga kigattibwako ya mu maaso akola atya okugeza asri ne maghrib? Lwaki muyitako? Teyina kumuyitako kati nga salatul asri ekuyiteko salati subuhi ezo tesisaaga kati ogigatte wani subuhi ogigatte kuki subuhi ogigatte wa ku dhuhuri essala ezigattibwa dhuhuri ne asri magribi na isha be balongo hafidhu ala salawat wa salati alwusta Allah tugamba nti mukumenye essala mu budde bwazo naddala eyo wakati ya asiri tokkirizibwa kuteeka asiri ku magaribi kiri haramu era kizira kulwaki essala zino waliwo ez'emisana n'ez'ekiro ez'emisana tozitwala mu kiro kubanga bw'okwata asiri ogise ku magaribi oba otabudde essala ez'emisana za misana ez'ekiro za kiro mu byotakolanga kujjulula ssala ez'emisana zireke emisana ez'ekiro zireke wa ekiro fa in khiftum farijalan aw rukbana bobanga osanze obuzibu ngolaba asuli neyingira mu magaribi awo tusalira mu motoka osalira mu mbeera yonna gy'olimu omaze okusala dhuhuriyo mulinye baasi obuuza kondakta tunayingira sanga mmeka sanga 2 ez'ekiro tujja kuba tutuuse tonasala asuli salira ku ntebe awo era ekibuuzo kiga nti ddi omwanadamu wasalira mu motoka ensonga ziri ezi 2 ensonga esooka bw'olabanga eswala ey'ekiro egenda kudda emisana oba ey'emisana egenda kudda ekiro nga subuhi tunatuka saa meka 1.2 oba misana subuhi tebagisala misana eswala ya kiro bitenda bw'olabanga esswala zijja kujjulukuka zive mu kiro zidde mu misana oba misana zidde mu kiro sala mu mbeera gy'oli mu mmoroka ku kagaali ku ndogoyi ekyokubiri tetugatta swala 3 tukuma kwezi tukuma kumeka bw'olabanga zigenda fuuka 3 sooka osale 2 ziveewo mu mbeera gy'olimu awo tetugatta 3 tukuma ku 2 ate ezo ezigattibwa ziriko obujulizi nga dhuhuri n'asri so si kugatta zitagattibwa dhuhuri omulongo munne ye asri magaribi munne ye isha bw'olaba nga zigenda fuuka mmeka 3 nga bw'otunamu bwoti bwemunatuukire ofune ekifo masaala ne wuzu nga zijja kuba 3 ku ntebe okwo kwekubeera wuzu kwekubeera tayammumu wotunudde wali ekibula byonna awo shariya amateeka gonna gasumulula ne gagonda nga wetuna kaida ega nti idha baqa al-amru tasaa wa idha tasaa baqa
embeera bwe wekaluba obusiraamu nga busumulula amateeka nga gagonda kasita omwanadamu obulamu bwensi bumukaluubirira shariya nga amateeka gonna gasumulula salatul jama tekakatako juma temukakatako ekuzisalala akanyanya nebiba bimujjeko azisale zifukeza 2 ate agatte 2 byonna gabisumulula lwaki embeera ekalubi idha daqa al-amru tasa wa idha tasa daqa ni ate singa embeera egonda noba ng'olina emirembe shariya ngeddamu enyweza natti zonna salatul jama ku muzikiti teri kugatika vuhuri full stop ate nnya atuddeyo ku mulimu ojja kudda ku asiri Allah finga twagala obulamu bwe bukaluubirira shariya ng'egonza kiki mulwadde aliriwa mu maaso lamanza asaliwo ka mu nnyumba agenda kumira empeke kijja mu litaka munguluze asale vuhuri n'asiri amire empeke yebake mateeka gonna bagagonza naye togezanga n'obigondeza eyo oteekeddwa okubuuza abakugu siga nti batugamba nti ebinyankani ensi bwekaluwa shariya ng'egonza kati n'ekyo kigonze kiruwa olina kusooka kwebuuza ku baki ku bakugu kubanga ojja kugonza ebitagonda twifenna bw'olaba nga essola zigenda fuuka 3 shariya ng'ebisumulula nga bigonda salira ku ntebe niyo ogamba nti essola etagattibwako mu maaso yampiseeko asiri etya Allah tugende fa in khiftum farijalan aw rukubana bw'olaba nga ejjagenda mu magaribi gisale ngo rijala kigeza ng'otambuza ebigere rukubana obanga webagadde eveewo waliyo ezimu ku mbeera otukukkiriza ogigattayo kati ng'abasawo bali mu kulongoosa omuntu toyinza mulekawo nti wayi nti asuli etuuse oyo agira asigalawo nga bamwasamiza olubuto ali mu koma makansi ziriawo mbagende basaali atuwaga nti mujja kusaala soke mmalo buno obulamu bw'omuntu ono bwa benki twifena wali embeera shariya weezoga nti oyajja zigata naye bino mbadde bize ku dduuka haramu mbadde bize ne bakasitoma meeting egenze newanvuwa asuli ntugitwala mu magaribi ebiri haramu era tebikkirizibwa meeting mbaga abembaga ne bagatika essola erina kuyingira mu disiko yaabwe disiko ejja kubeeta buse wano nga ate asuli soke tujjewo asuli eyo abasinga obungi okugatika essola ku mukolo gw'emba bali bategeeza mbu tafuma mu nnyumba era nga bategeezaamu okuba nti omukyala bwajja mu baami abafitina omukyala bwajja mu baami abakikemo naddala abakyala banalulungi abo ng'alabika mangu nnyo byuteye lwajja mu baami abafitina aleka abamu ebirwadde bittuuse naddala balina agalwadde bw'obukaba ku mitima aleka gonna agattudde bwe biba biwundu biba bifuba kati musaayi kibategeeza mu kisenge ekyabba ka alina okujja eno okutaatanganya olenza okuba yavudde wakanga ennyayo ennungi agala kusala omwami nalaba nalulungi kati puroguramu zonna ne zikyankalana ati nesula gye yazze okusala nekola ki nefa kati asigala eka yabasaalira ekyokukola tetukkiriziganya omukyala kukola okujjako oli Allah gwanyumyako mu surati Qasas abanyumyako abo abaana abawala babiri nga batangira embuzi era bakuluzi walinga ennumi ekaaba abavubuka bali kunywesa mbuzi naye beyokuba tiyabafaako natambuza amaaso nalengera abawala babiri bali eri batangira embuzi zireme kujja eno kunywa lwaki bazitangira kumbe bazitangira zireme kwetaba mu zaabali ajja kwogera n'abasajja nti mpereza embuzi yange eri ajja kwogera nabaki n'abasajja ate ekiba ki obuleeta okugulira n'okuliyetinga access kuba abasajja abalina emikino emivundu oba si kyajja kujja ogikimayo abayingiremu bazitangiranga ne bazikumakuma bati bali bamala okuvaabo ne bajja ne banywesa obuzi obusigalidde omukyala anaakola alina kuba bwatyo si kwesimba mu basajja nabakanulira amaaso nabo nabakazakaza nababuuza bye balidde ekiro ne babuuza
babuza bibalidde ekireka ne bane abakyala ba olit hijab bali bana babuwala nga bali hijab si fitting ogina okwetolola aya eyo nga abakyala baali bakkiriziddwa okukola mu kaseera ako waliwo obuzibweka naye nga bakumye hishima ekitiibwa ky'omukyala enyambala n'obutagwisanya ku bwenyi mu bakyala n'abaami tulipena tetujja kugamba nti obusiraamu bugaana omukyala okukola 100 ku 100 busobola omukkiriza singa obawo obuzibu eka omwami tasobola bulungi kwetiika migugu awo tujja mukkiriza okola bwetubala omukkiriza okola agenda kukolerawa mulimu ki gunaamulekera ensa z'ekikyala oba agenda kukalaakana afuuke musajja mukazi awulidde ekyokusatu ennyambala naye ogenda obitunulamu ebyo byonna muganda wange gyogenda okumalira era ebiseera ebisinga ebitabula obufumbo bw'abantu ngaabo buva eri omukyala gyakolera gye biva nze ntuddeko mu misango egiwera ebitabula obufumbo bw'abantu abo eri omukyala gyakolera gye biva ng'omwami yeekengedde erivubuka erimu awo limakinga omukyala buli kaseera buli wajjawo liba limu makingi sayakaigana kino kiki so nga ne musajja twalina point ono mukyala wange ekivaamu mugamba nti kati omulimu ogenda guleka nti ani aleka omulimu gwe nze ndeka omulimu gwange kati ku bibiri okufumbo n'omulimu londako kimu kajja ti ngagenda ku mulimu obufumbo tebuyiise ekibutabudde Allah ayisiza wa eri ku mulimu kati nga tumaliriza omukyala waba akalakkiriziddwa okukola asalire mu dduuka tajja ku masjidi woba nga wali okusoma ku elimu asobola okujja naye wanaabajja yeetegereze okuba nti tafuuka kikeme eri baami nawanika ku mimwa nawanika ku maaso nawanika ku bisige nawanika ku nnyindo natika mu pini kati nalyoka ayingira ku masjidi aze mu ddalasa naye ng'oza ttaala mu ttaala z'omujjana oliti waba anajja eno mu lujjudde ewaffe gye tuli mu ddalasa owokusalirayo tetujja mugana kujja kusala dhuhuri tatekako make-up namuleke kubanga make-up ziina kyakwewunda ate Allah tuga nti wala yubdina zinatahunna tibolese ebyokwewunda byabwe obusiraamu tebugana mukyala wo kuwanika ku liiso ku mumwa ku nnyindo ku kutu naye ebyo tebirabwako mwami w'ebbali wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna tebolesanga byakwewunda byabwe okujjako eri babba eyo kalamu y'okuliiso kyakwewunda tusobola okuba tulina kwakedi wetukolera waliwo abakyala basiraamu bajja tusala nabo awo tusalira tewali buzibu bajjeko ziina ebyokwewunda oba tagenda kujjako byakwewunda tukolera ekintu kimu aseeko akubika ku maaso niqab oba sitira omukyala waba awulira tasobola kutambula nga tawandise ku maaso tataddemu pini mu nnyindo kubanga biikirizibwa babiteekeko byonna biike kubanga ebyo byabbaawe abalala bigenda balesa buzibu nakuba tulaga lwadde agajjudde mu mitima nga tumaliriza barakallahu fikum hadithi yaffe tujja gimalayo wikejja inshallah aba Thuraya tiimu ya Thuraya eyeegulira erinnya wano mu ggwanga ne mu nsi yonna mu kusaasanya irimu ng'eyitira mikutu gy'abazungu gye bajja bemasagga najo nga balira kusaasanyizamu bwononefu aba Thuraya ne bagyekwata wano mu Uganda okusaasanyizaako elimu tubasabira Allah batukuumire bategekedde darusu mu March nga gwako ng'ennaku z'omwezi 3 mpaka nga 2 mu April era mu kifo kyabwe kibatera okutegekeramu mu Buzi University waliwo masjidi bagita Masjidi Nur insha Allah bwe tujja okuba ng'omwezi guno gugwako 3 zijja kuba nnaku nkulu mu nzikiriza z'abali nga bwe baziyita ffe tujja genda tuwire mu darusu okuva nga 3 mpaka nga 2 subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh